Tiba nizanyo na tewa na kudelta TV. Ama nyanze haji abem TV nkaga. Ngabuli jo, dini manyuwa njiba angiba na balu nje nyobo tutesa kunsonga enyige nyo. Nsoka kumurundu kwa uongo, kono kwa nguwa kono. Amanya gangeze nama anda Veroni kachiwanuka, era ndi nilesa nyokubela wana. Mwumbe janda kale mahelen. Okay. Mkujuzane gama tino kaswa home baking flour ngana kore wabana fabantake group of companies. Joboko sana daragwe akora chapati. Mumbere nungabwe tuli. Atene mkujuzo mugati tuli antake bread. Mwabagala cakes za vulichika. Za birthday, za mbaga na vulichinducho na antake group tukora cakes nunge nyo. MTN Momo, tucha agabe moto katoyota saksi, juini moto kabili mwenyezo gaba. Gwecho ino kula kuteka shingze mtuare bili kumomo. Oba wadono kuangura, sente nyinyi nyoku watu gaba akawubika sente. That is of MTN everywhere you go. Kwa nenge, obuade wa COVID jebuli. Bogena ni baku gema, tuena chofiwa. Government ya ganti genda, wantu wana baku. Wantu bafa, wantu wadu walegyo, nyazi yezimiki, degi indo, nenga COVID ye nini ya liyo. Kwa COVID exaku, tamputu kira vila kamere hande, wali. Hele none ya tira okulete bina mwabana ya mwebale kutula ba mwebale na kutuwa magezi na kuwabula na hivyo ozo vya mwebinye nyobye mutuwa mwebale nyobye dela hele ya tira okulete bina mwakubaya ya abereyo ne mumu gambe vigambo vingi vigambo vyabwe neyaza nyo mchala yampi walo mchala yampi talo ya wabachara ulo kubamba ulereza nenga mba ulereza bambi wabachara banji nyo ababereyo nga baina mtuwe vanyiga na yenga tebaina platform wabiyo girela lumu na habami wakalo biga amba tebali uo kare na ivalu mireyo na yeza bambi mbamu usinka nye mpitisha iti na mune tulaba ingiri ya bambi wano jechubi batu usako mwagwa fema hii chikendera cha show ya feno kwa kutunula mbintu evi turuma anga fe okusingila dalam relationships za fe mbufumbo kwa fe katuade tulia ole tunia kuchintusha habana habana wano wetuzade balunji tuba agala. Na ya abana wano, by impacting zebatia relationships is a fact, especially abantu wa wafumba wa wafumba wa wafumba. Ugani wesanga nga abana, tuwa fude nsonga, netuwa kuchichie echa tulo ito kubeira fena, nga abagala na. Abana, nebageza kwa kufuka, orubaluta luomvu, orukonko between abagala na. Wesanga nga muni muna abami abagamba anti, wakanga waluo buta tegiragana na gamba, neno agena neyekolele vya na gamba, kastomu kazi ya zara abana bali yao, kati abana ibababa nga boba fuse ukoko wakati wafefe abagala na mami mchibi uchogila koche. Anti wabuzububuja, mwebuti. Abasajja tuagala nya attention na gano kubiri wachara wafu. Nyo. By the way, ito chomu chitegele, abasajja tuagala nyo kuba pampa da wakano kwa agarwa. No kuraganti tusi imi wabani. Kati abana wabajia, labi mjitujia kwa. Mjiteka kubana. Mchegele, ni mjiteka kubana. So na wera vila nti umano mkuru, yenze. Umano mkuru yenze umusajja. Atela na abasajja vice versa, nafe tutu kechisera. Labi ni tujijia kumuchara. Nchujiteka kubana, nchukulembeza abana, nchichukuru. Noja love kumwaka. Tinze kanjogero msajia. Mnamu mnayogela wacha. Nze, bonzija ko love. Agamba, ebintu bingi bita niko kuchuka mmaka. Omanyika nkubuli, mwolavu ino nukubela waka. A simple thing, walio zeka waka, ngosu vila muno kunyega, nata kunyega. Njovawa. Oba oliotia. Oba luwashi orudeyo. Oba mkwano osiviotia. Akakantu katuwa nyoka inzo kutakuro wongu muna nusume chino gani hii takambuziza kati akabuzani nishicho kaji jikutavula kakati abana bano abachana mwebaba wa consolation yesingo mkuru nji umusajja ne wako lati kastani nati abana bange kati nonzijira kodara attention nonzijira kubana kati ya chuchile teno umusajja okute feelinga kastani na kama ndi, echindu kyo na ichifuro msajja lese mani makagi. Hata niko chitu nulia uu. Kabe mwana we. Hata niko mtu nulia nga. Tali wakabili. Anti katika mwami mchibi, hata eruda mpole za mku bachela chindi. Mwete mwule melelo kutegele anti. Bwe maza do mwano, mwini mwaka sida kwa ino kutegele zinti. Ninaka deke nino kuwa mwana. Kumawa debata de wolu kwa between us, na yate nabotu betaka. Anti mwano mkuru. Nchitegele mwa mchibi. Katu usubila kwa nchi mwana akaba wali. Mwana akaba ni nomu yonsa. Tena oneta za tenso kekuduka uo. Mwana yonsa manyanangi. Ochitegele. That is how selfish men are. Msoka mutegele. Nchikati abana webali. Bintu ino mbibalansi nze. Tatamu ni mekola antono. Nchikati azada abana atana andaba. No. Balance it up. Oso anoku yamba kwa mchala. No. Mwana mwana yonsa. Na speeding up process yoku. Yonsa jia kufeko. Mwate chemutaina. Mwye sofi mwagala kati mkakaza azade.
Love jawa mwana ajuku wa mlondi kumuneda kano kwa baka sida msida kukuyonza. Mwumcha takina kuyonza miyake satu. Wamba yonza na mwaka angagumu. Ni hati kata yonza buli sabu. Siku yonza. Chitandikia kuyonza. By the way, chitandikia kuyonza ni bagi hindi la dara. In most cases ino kankuhuli. Roko mkaza haba yonka. Umusaji atia nata bana kumu. Tugende marito bedi na hava au. Wana debali kumu mkaza haba mposition hii. Yari buwa naka wedi na haveda na umwana wedi. Chigena chikula. Chigena chikula. Umwana wakula na watani kumuteka wakati. Kuchilaba. Umwana niba mujeka wakati. Huru bigirira mpora mpora. Kakati kwa msaji wa atuwa chua kufa. Umwana hali wakati wani. Ulichisera. Wakati hata umwana. Mbwasembe na mga uja kunigo umwana. Hata kunigo umwana. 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 I know. Kati jimbamu. Gagaa kweyo. Jina mange nito. Gende gaziwa. Umusaji agendo kulaba. Hakada anti agendo kera. Nkamutande. Kamutande amagulwe na umwana. Nanga wabai. Kafe mbulili mbulili. Nanda mbulili urugapu igaziwa. So at the end of the day, fefe nyini tu ino kutula tegera gani. Yani umwana ono wadaze. Naifaba, afabani, tumataringa mwa nangaba. I know. Tumataringa mwa. Bongie yu, nzibu. Nyetu ino ojino onyeza, okujiruka. Esigare wu. Nsigarenga, omuchara. Acha balu ingo mwani we. Kati ato mwani yu, wakume icho chize, ngabamu kikinze out. Atandika na yoku genda. Uraba? Yeso bija hako leji. Ante asetu kila dala. Kadno mchala gani. Uba agenze. Agendele dala. Kachuru kukunguru nji. Ante zishendo ozo. Nina vinge yoko kena. Leka tisokere kwecho. Akana angakali mugulili. First of all, the sandi chekano jinze. But I mean, what do I know? Na yaze chendo za chibabu echi. Nisi hilo mchino. Mwana inakatanda. Anange chemba denge ndo gamba. Kakati, tuwa yukena kuwa na imabeka kumwa abe mchini. Nti, maa mono, haina sorori ya gena muku higa parenti. Exactly. Kati ate mwa mungena ni mulo oza ndoza, jane certificate yu oza nde. Abimanyi. Wemuza alabana, mwena bambi you are new at that job. Oshitega, ate mwena ina experience yi. Oshitegera. Kati ye mama nyichi mwobori yao ya kula alabane mama asura numwana mchitanda. Kakati, buli, echizibu chenfunye, omusajja danye na kumama kata. Alindala ya kwa chenara kama they are fault finders. Mufumbo ya jakuwa mkaziwe makisi. Wabula te ya jabakola gani le wamu. Tutegera gana. Katimuza domwana mkama haba wa domwana. Omwana ono mwembiwa equal partners. Mu business yo mwana. Mama yama ni kuteka mwana wakati. Mugambe na yoma nyi mami. Omwana ono agenda kula ni kutuwa ula. Katumuteke wano. Wabula ensonga lwaki abakyala basingale mera konti kabere wano. Gwe munnange ekiroto zuku. Gwe tochusa ko ku mwana daipa. Ochiwulira. Olaba oshiva. Gwe tochusa ko ku mwana daipa enaku zina abakyala balina ne kizito kwa ngatwa ina na mabere. Gwe towa mwana bodo. Hero musajja gambe ndo mwana wa uya kale. Ukati ya waba mwana wani. Wa mchala. Wa mchala. So ze bade ntesa. Njisinga chikuyingira mu mtu enjo mwana ono wa fefembi. Fembi tulino buvuna njizwa kulaba ngo mwana ono tumukolako kwa tulino mukolako aduwe kusipesi. Oru wankolo te lugeenda kukutu. Kwa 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 abanga gamba nti tulino tuwa abana obudde bunji yesu. Oru mwako waloka mchitulikira. Nemo mwoy ya gara neme kwe kuzo stinga. Nana onetaga. Omwana ono njiza nukuma neba songo tuluma bambi tunzibi yenga akaba. Jangu gina mkatanda ke mwe amata. Ngeenda kuzuka mwendo mwana ngaiva. So you have enough time with me. Kuyambako. Kati chizimu cha mwicho kuwa yambako. Mwikifuri teka. Mwikifuri teka. Nete teka. Mwikifuri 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 Mwabanga kumwana wala chwa kati chifuke teka kwa kula bilino mwana kwa kere nchano mzala. Kati kuchichi mwabanda seche mwaga alibereke teka waka. Antika kati nzo teka liyangu kuru kula bilila mwana unu gangena nonya senti. Kuchiki ufuta nzo wabu wangu kuru. Ela ngena nenzi nonya nenzi leta. Nenzi teka u. Echuto kano nilogo mbamba ze. I know. Ufuta nzo wabu wangu kuru mbambu lezi. Chila lechi suka kwecho. Chiva chicho mbamba kuyamba. Kakati mwen kuyamba, mwe, mwte andiko chi o kuchitu kubisa. Choka wewewe, mwosocho kwa tomwana, mwewe, harega maso. Mwte andiko kongere bigambe binge yo. Omwa anono, nange ntandu, abasajja mneche yabu, hata andiko kulabu omwa anono, nga mujawe. Nga mujawe.
ba competing la space ya Arab. Kakati normal omwana awangula. Omwana bwa awangula. Umusajja nanga ndi hey, atoba omwana mpangu. Kanonye wala wentuza space ya mwe. Asi feche tutawagira. Siki tu. Che tutakiriziganya nacho. Yeah. Kati ya lopa tukuba empendo okulaba. Abaana bafuse batyo omukisa mu bufumbo. Mushala ya buziza bakenda ku impact. Ba impactize batyo obufumbo. Ne tukiriziganya mu ngeri ennungi ne mu ngeri olusi etali nnungi. Kakati mwami mu kibi kiringa kuweyinga nti ebibi kino lekino kiriwe kisinga. Kakati mwami mu kibi walaba omukyala nga attention yonna gikutajiziza ku mwana. Obwishi olusi kiri inevitable. Ya munaza ya mukola atya ya mukola atya chokwa ni waka ya fumba ya simu ule nyumba ya kwa chiti kwa kutuka kwa ngari exhausted kakati wano shetukamba ku assistant tuwa kutu ula mwongeli wa kuchara kwa kulaba ukapira kwa weekend nilipiti ujali mwongi chukuli kubango lindi nilo kulaba kuchara wana kukula mangwe mili mjabana ambala jina wakufu get involved. That is what we are saying here. Eh, ata mchibi chayo vende chitupu, nchi awachale ato kusangana rifula njiteka. Awachale chuchibu milida. He has explained his major role as a father is to provide for his children. Katibu awaze ida labaze kuyambako kuyambie kate kufura nani. Sentebe. Na ye okuda konze mabiga when kwa tandikidenti, how are they impacted? Nde mbaba impactize mbunji. Abana. But womanyi obufumbo mu Uganda obuli as a result of abana baliwo. Omwana nga yensonga lwaki obufumbo bwewebu. Womanyi obufumbo mu Uganda abakazi n'abasajja bonna kuba omukazi yeesaaga ali lubuto. Naye nga basanyufu. Ate nze ekyo tunakigenda mu ku second phase neze nkubuuza. Ti obufumbo bungi busitandi nze ng'omwana kyekyaleeta obufumbo obwo. Anti vero. Ate nga wali buseleba omwana. Nga abuze naye vero saagala olowooze nti omwana is a prerequisite for obufumbo. Mm. Okitegeera bali nyo bali mufumbo lw'omwana naye nga si basanyufu but just because bayina omwana bali mufumbo kyekye nabagamba nti oli yagenda n'ambuuza nti omuvubuka bw'azaala muwala omwana by accident is it a must nti ayina omuwasa nze nandigambye nedda kubanga wajja kuba tewali laavu accident kyekye. Accident kyekye tutandika n'okunyonyola accident mwami mukimbe ngati nsonyo nizo kyeranga omwana should be a pride a source of joy mu maka. Omwana yandibadde ekibala ekyomukwano gw'abaana ababiri mu maka results actually yandibadde lwakubafa ababiri tutuuka netukuza netusukulumya obwawaatiro bwaffe mu mukwano ate one time naye omwana yenna yandibadde ekibala ekituufu ekyomukwano gwaffe awaka era ne buba buvunaanyizibwa bwaffe ffembi okulabirira ekibala ekyo kiveemu nekitabaawula ate obuzibu bwonna we buva nti at one time tutuuka netukulembeza n'ekibala ekyo netukitta netukitta. Okuchita twakyogerako weekend ewedde. Oyinza obutakitta mu ngeri y'okuba nti okisse mu ntegeera oba nino okitta mu obonji ejja. N'okitta mu ngeri nga psychologically n'okitta. N'okitta ne kigenda. Obulamu bwaffe bwonna abaana bano tubatwale nti kye kibala kituvuddemu era tulabe nti kijja n'ekigenda kyo ate kibeemu ekibala ekirala. Obuzibu bwaffe bwonna ego zaffe ng'abantu ababiri. Zoba riding and super seeding gave you na mchufuki ziki. Tizibu cha fenga wa ntu wa yabale se product eno mwonsi. Buta tegeranti chile chivala, cheta aga kula midira, cheta aga kuwota ringa, cheta aga kula chi, mwababili, mwembi na yeze kawe na gambi, yeze ndaba nyo omuntu wa kwe tukuro mfuna njiwa na abule keroli. Ate kudi omuna, ate katumami mshiri, nabe tugama nti enswa kwe chuu saa masu. Na wotusa mustaido ye yenku. Olwensonga. Kati kino mwali mukiri manyi watune kichibaita reality ne ideal. Kati ideal yandibadde nti abami they tend and fend for the family. They fend for the family. Na ye reality kati eriyeta mwami mukiri. Nti n'abakazi they fend equally fending or they are actually more fending for the family. Era lwetono lwetuliko wano ffenga ku asiste. Nti buli mwami w'asese tukayena ava w'alina okubeera omukyala ate najja nga astepinga ate omusajja w'abadde. Kati awo kizibu gwe mwami mu kibi okyalowooza nti kubanga okeera n'ogenda n'olabirira abaana n'okola sente n'erabirira amaka go. You think you or you assume
abasajja abali yabatulaba bonnashe bakola. Abasajja fajira dalanga ayagala ategeere omwezi ogenda kuteekanga sente mmeka ku tempo. Kitegeeza obuliri fena tubufubutuka mu ssaawa 11. Ekyo tukizza nnyo wano. Kati bwe tuba fena tufubutuse tugenze tukoze. Omukyala akomyewo atalina okwanguwa afumbira abaana kiki kye banaalya n'omwami we. Bannange naawe togenda kukutukako bwami bwo bugende butuule wali. Justin tojja mata mu flask n'owa ku mwana ku mata. Kuba tuli mu kugamba abaana batu impactinze bubi, but is this supposed to be like that? No! If both parents come together, gweri abasajja bagana n'abakyala bayambiwa. Nagamba sagala help. Sagala wo help, emirimu gyonna gikole. Kati eyo mentality naffe ekya tulimu ey'okutundira omukazi nga sirevu wa waka. Ochitegera. And as long as we are still looking at women as slaves ewaka, we are still looking at women as already for them they have qualifications in parenting. Inekati ye tashiraba. Tashiraba tize ndi mubuliri tudeno mumisinga. Kokola. Nina chinchemba dendo waza wensiriki dewano. Nengamba nti oba fetwa chitwala bubi. Lave eno yandibadde y'abaagala n'ababiri. Abaana bano tetwandibalaze davu nindi wabula twandibalaze enkula ennungi. Kubanga tunuulira ensolo ng'embwa bw'ezaala abaana ebayigiriza. Kale sandi agadenya ku relate ya nebayigiriza. Netuka ekisera netandika n'obbaluma mugende. It's preparing them for. Kati y'ensonga lwaki abaana bano tubazaala nti Mukama yatutonda to co-create. Zaala omuntu agenda okuba naye okumala abeerewo mu nsi. Naye ffe tudidde abaana. Netubazaako laava ate gye twandibadde tuwa bannaffe bano bwe tubazaala nabo. Oba kino kifuuse ekizibu, oba ontegeera. Netushiftinga kati kino kinenge gye kisseemu amaka. Abaana efuuse basis ey'okulwanira awaka wano superiority, oba ki abaana efuuse basis. Abaana mu kifo ky'okuba nti batubondinze bongera tubondinga. Bakoze. Chifuse chinto chongedo twaura baba wamba bawamba ko saidi labu ya saidi emu obafese mbi okubakozesa uga otegera chingamba be okubakozesa either to attain okutufu aha tubafude cha kulwanyisa okulumya oba okuwamba certain areas abantu by the way abantu kati naku zino azara abana nga avude ne kuchire nene azara abana okuwamba ebintu. Yeah. Okitegere ekyo. Musale mu mwana ofune ku bintu. You know, yeah. Olina janga agenda kuzaala, nga tazadde olw'okuba ayagala nnyo okuzaalamu. Naye azadde olw'okuba ayagala okuwamba ebintu. Kyekyo. Nina mukwano gwange omu, gwe njagala okwogera ku baana. Nina mukwano gwange omu, sijja mwogera linnya naye. Omukyala yajjako awantu nga tuli mu office. N'amugamba nti nvuuka gwe olabika bulungi. Sente mmeka ompe kuzaalemu omwana. I got a print. Na tuvude mu kiki njogedde abala kati bakikozesa to gain ebintu ebirala. Beera mukyala abe zaala ojja kuba oyingidde mu famire. Onoonya famire yago funa olubuto. Kola kino so embuto kati oba okuzaala bakikozesa to attain wealth, to attain status, to attain nenga love hivyo kwamba teriri. Naye nze kye mbuuza obufumbo is it a must nti obufumbo bulina okubaamu abaana? Abe, to define ngabulungi obufumbo buno. Nti omukazi omufumbo yalina okubanga omukazi asobola okuzaala. Oba obufumbo is between just man and wife. Anti obufumbo libatondere ekivaamu mu bufumbo bano. Bayinza obutaba nga gye bali ekyo kiyinza okuba nti obufumbo tebuliiwo. Tulina okubeera babiri. Entikko y'obufumbo bano. Anti kati mwami mukiibi, omanyi eno show. Involving abantu bangi. Kyokola batwagala nnyo we get away from ourselves and we include everyone. Eri abantu abatulabe mwana watu nga tebanafuna abantu kubanga tebali bafuna ninga tofuna oli musanyu nga busanyufu nosiga fa bewanya abaana batulaba notulaba waneno nga balina abaana bo nibyana bwabwe birungi ebyana namu bibiina obabisomaya bulungi ninga tesanyuma kate edi nga kati wano ku ask ffe kye twaddressinga nze ndowooza Helen kyagezaako kugamba nti mwababiri ababiri musooke mukwatagane okitegeera.
Katonda waba ekwe chitu chaba na wano abete shirimu majikiyo. Teshirimu majiki ya muntu katonda. Sababu sabi. Ya sababu sabi mpamba we. Ositekira. Actually fe muzikirize ya fe wa Christians. Katonda abana yali yabamanya nti bajja kuba wababa akuya goli chano mwaba yisiza. Ositekira. So point yange eri bweti. Nti. Farabili wetu wate tusose kutula netu kiliziganya. Netu tegera gana. Even on the issues of parenting. Enzongolode tujitabude tabude. Chovola ba. Ogenda kumpa sasiru wakubo njagala. Neru wakubwa nafunyo urugutono. Orwede ufungo berenga kwa tandikide kurunzo. Otewaba bufumbo. Obotewaba bufumbo. Atenga ninawa bufumbo we manji. Obwabata wabutata wangu. Mnyaka bagina mwana. Nga mama tiweza. Aha. Awaka. Yes. Kati ya za. Nyinga atomu mama. Aliza abana. Abana abanyo. Banti nyo. So, I think mginzo kukanya na yes. Umkwa nugu. Bana ababi. Beba kuru. Aha. Beba kuru. Yeah. Ochari kudelta TV. katikomeo.